Akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ky'NRM olwaliro kakomekkereza okukwata empapula z'Abagala okwesimbawo ku kifo by'ababaka ba Paalamenti. Abanaakiika mu Paalamenti y'ensi ez'obuvanjuba Africa, ya East African Legislative Assembly ku kaadi y'ekibiina kino. We lutuukidde leero ng'abantu 34 bana NRM be baakalaga obwetaavu ku bifo 6 ebiweebwa ekibiina kino. Jeni alisemera babiha kamishona kakiiko kano ategeezezza nti basuubira abantu abalala bangi okuleeta empapula zaabwe kubanga tewali asasula nsimbi yonna okwesimbawo. Babadde bangi bazze bulungi tebalina mutawaana buli omu ajja n'ebibye byonna a qualifying so far twakafuna abantu 34 naye nkyalaba n'abalala bajja tusuubira nti olunaku lujja kuba ke kimu tetulina mutawaana wano byonna byonna bigenze mpolampola tewali ssente ezijjibwako mubaka yenna ajja kwewandikisa n'olwekyo mujje nga bwe mwagala as long as mulinaki ebisaanizo. Abamu ku balamuzi ebifo bino kuliko ababaka ba Paalamenti 3 abaddeyo mu Paalamenti ya East Africa okuli James Kakooza, Mary Mujenyi ne Rosa Cole Akuru. Mu balala ate nga mbalala kuliko Ategeka Moses, Isabirye Grace, Praise Patience, wamu ne munnamagye Brigade ya General Charles Wacha Angulo, Sir Lawrence n'abalala. Omulimu gw'okusaaya empapula eri abeegwanyiza ebifo bino mu kibiina ky'NRM gwatandika ku lwokubiri ssabbiiti eno era kukomekkerezebwa lwaleero. Ekibiina ky'NRM kirina ebifo 6 ku eby'omwenda Uganda byeyina mu Paalamenti ya East Africa. Okunoonyereza okukoleddwa ekitongole ekya Uganda Water and Sanitation Network kulaze nti bannayuganda obukadde 20 tebasobola kufuna mazzi mayonjo olw'ebifo omwegasibuka ebisaanyiziddwawo. Okunoonyereza kulaze nti ebifoomu ly'entobazi ebisenya ensizi n'ensulo ez'amazzi n'emigga wamu n'ennyanja bitaataganyiziddwa nnyo abantu ababizimbamu ennyumba, abasimamu kaabuyonjo n'ebirala olw'endwadde enkambwe ne zibeeyanza. Alipoota era yalaze nti abantu obukadde 8 n'omusobyo bakyeyamba mu nsiko nga kino kivudde ku bulagajjevu bw'abakulembeze ku mitendera gyonna okuteeka ebibonerezo ebikakali ku bantu abakyeyamba mu nsiko n'ebirala. Bwabadde ayogerako eri eggwanga mu kukuza emyaka 20 egy'ekitongole ekya Uganda Water and Sanitation Network ng'asinzire butabika ssenkulu w'ekitongole kino Yuniya Musaazi asabye gavumenti ez'ebitundu zifeeyo nnyo okubonereza abantu mu ngeri esaanidde naddala abatalina kaabuyonjo okulwanyisa okusaasaana kw'endwadde. Barisacha balaga nti mu Uganda nga we tuli kati mu 2022 jukira China abantu abasukka 8 million wabayagala kweyamba nga bagenda mu nsiko bagenda mu nnimiro n'akakumbi ke n'alima bana ekiswaza naye ntufu by'okulaba nti abantu bategeeza nti bannange kino tekisaana kubanga obulwadde bungi buva ku ekyo n'olwekyo ffe tukubiriza abantu okumanya kuba buna obuvunaanyizibwa bwa buli ssemaka okulaba nti amaka ago mulina kaabuyonjo. So amateeka mangi agaliwo era tukubiriza ne gavumenti kiri eri bo okulaba nti ne bateekawo amateeka zigamba nti buli nnyumba erina okuba ne kaabuyonjo. Ssentebe w'olukiiko oluddukanya ekitongole ekya Uganda Water and Sanitation Network Jenny Nabunye Mulumba alabudde nti awatali kujja bantu mu ntobazi okusimba ebibira ebinaavaamu enkuba n'okusomesa abantu mpaawo kigenda kutuukibwako. Enzizi ezimu zikalidde abantu tweyongedde obungi wetwalinga tusobola okujja amazzi wonna twazimbamu abantu bazimba bonna we baagala okuzimba toyireti baziteeka kumpi n'ensulo z'amazzi tovala nti era ne bonaozimba toyira ddala latrines n'ezitali nkole wansi obubi bujja kuyingira mu mazzi. Embeera y'obudde tukosezza erege natukosa kujjako nga tuzeemu ne tusimba emiti ne tujja abantu abali mu wetlands abasenga mu wetlands ne ziddawo. Abatuuze mu disitulikiti y'Emubende balinnye mu kyoto bagobezza abakulembeze baabwe amakolero mu kitundu nga beekengedde nti wandibawo olukwe olw'okubanyegako ettaka lyabwe. Sebuufu baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo. Abatuuze ku kyalo ky'ekikona mu South Division Mubende Municipality balidde matereke n'abakulembeze okuva ku lukiiko lwa Municipality abadde bagenze mu kitundu kino okubasomesa ku nteekateeka y'okuteeka amakolero mu kitundu kyabwe kino. Abatuuze kye bagambye tebateagamu makolero nti kubanga gano balina ekigendererwa eky'okubba ettaka lyabwe. Kino kyeddiridde mmeeya wa Mubende Municipality Ssaalongo Innocent Ssekizivu ng'ali wamu n'abakugu okusituka ne bagenda mu kitundu kino ne bakubayo olukiiko okutegeeza abatuuze ng'ekitundu kyabwe kino ebagenda bwe bakiteekerateekero kissaamu amakolero era nga gano ge gagenda okubeera mu kitundu kino okusobola okukikulaakulanya.
Kino kiviiriddeko abatuuze okubuuka enswa ne bagamba nti bo mu kitundu kyabwe tebaagala mu makolero. Bano bagasitule bagatwale mu kitundu ekirala nti kubanga kino kigendererwa kya kwagala kunyaga ttaka lyabwe. Bannyonnyodde nti n'amakolero gennyini ge baagala obatwalira mu kitundu gajja kubaga bulabe eri obulamu bwabwe. Kubanga gavumenti bw'eba enegoba abantu etandika bw'etyo. Ekye tusaba gavumenti bw'eba eyagala kuleeta amakolero n'enkulaakulana zaayo erowoolize ku ttaka lyayo nga foresti zeyina zeetakozesa. Mu kunnyonnyola mmeeya wa Mubende Munisipaliti Ssaalongo Innocent Ssekiziva ategeezezza nti enteekateeka zino zaggwadde era nga zaateekebwa dda mu nteekateeka y'ekibuga eky'Emubende mu mwaka gwa 2013 ng'ekitundu kino eky'ekikona kiteekeddwa okubeera mu makolero nti era bano abali mu kwekaajanga bye baliko bamala biseera. Annyonnyodde nti enteekateeka eno terina gw'egenda kukosa. Nze mbakakasa nga ndi wano nti omuntu asobola okubakyankalanya mpozi wano ng'alinawo ekyapa naye atalina kyapa ng'oli public land sikakasa nti waliwo omuntu agenda okugamba nti vaawo tuleetawo okukolera ekyo tekijja kubeerawo. Sebuwofu baana ba Kintu CBS FM Emubende. Omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Charles Berukisiriiza asfalaasidde abaami ba Ssaabasajja Kabaka babeere basaale mu kukoowoola abantu ba Beene beetabe mu bungi misinde egy'amazaalibwa g'empologoma eginaddukibwa ku Ssande eno nga 3 ogw'omusanvu. Mu lukiiko olutudde ku ssaza y'e Ssentema, Ssebwana asabye abaami ba Kabaka bonna okuteekateeka ebifo we banaddukira emisinde gino ey'oku byalo byabwe okutuusa obubaka obw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya mu bantu ba Beene. Era asobole n'okubeera ng'akunga abantu mu kitundu ekyo okweyingira mu kudduka emisinde ya Kabaka. Tubakubirizza okusobola okubeera nga bagula t-shirts n'okusobola okubeera nga beenyigira mu nteekateeka z'emisinde era mu Busiro nkakasa nti emisinde gigenda kudduukibwa naye tubakubirizza buli omu mu kitundu gy'ava kubabaako n'enteekateeka ey'okubeera nga badduka emisinde era bwebabeera bamaze okudduka mu biseera by'okudduka kwate bufaananyi babuweereze busobole okubeera nga bugenda ku mikutu egy'enjawulo okusobola okulaga abantu bwe bajjumbidde. N'alisabye nti buli muntu yenna yenna gy'ali mu kitundu kye gy'ava agule ka t-shirt kasi 11 okambale ku lunaku olwo. Mbeera y'omubaka wa Ssaabagabo Makindye mu Paalamenti David Sserukenya aguze emijoozi egy'okuddukiramu emisinde egisukka mu 10 okusobozesa abantu baakiikirira mu Paalamenti okwetaba mu misinde gino. Nsooka okwebaza Kabaka wange olw'okuba omusaale mu kulwanyisa endwadde ez'enjawulo ate nange ndi musawo mutendeke era neeyama nti ku misinde gino ambyulensi zonna ze tulina mu Ssaabagabo tuweza 7 zigenda kubeera ku nguudo nga ziwerekera abaddusi. Nkubiriza abantu mwenna n'abaddala abanna Ssaabagabo na Uganda yonna mujje tudduke. Obyemizanyo muzanyo wa timu yegwange eyompiira ogw'okubaka yashi Cranes Mary Nuba mutongole egasse ku nkambi ya timu eno eri mu kutendekebwa nga yeetegera tekera empaka za Commonwealth Games ezigenda okubeera mu Birmingham mu Bungereza okuva nga 28 Julayi okutuusa nga 8 August omwaka guno. Mary Nuba omupiira ogw'ensimbi akukyangira mu club ya Loughborough Lightning ya liigi ya Binywera ya Bungereza ya Vitality Super League. Akaongeza kegulo Mary Nuba yatendekedwa ne timu ya basanyi 22 yabagukyangira wano yatendekebwa etendekerwa ekamwokya ku Community Sports Center. Kaakano kapiteni wa Shikrains Peace Proskovia azanyira mu club ya Surrey Storms ya Bungereza yabulayo okwegatta ku timu eno. Ebwerwe gwanga omusajja Omutujju yatulisa Bufalansa mu mwaka gwa 2015 amalata abantu abasukka mu 13 kooti emutyemu lidde ekibonerezo ky'ekisingayo bunene mu gwanga eryo asiba obulamu bwe bwonna. Salah Abdusalam omusango bagumusingisiza ne banna abalala 19 bwe baaluka olukoola okutega bbomu wabula ku bano 19 kuliko 6 batebeerezebwa nti baafa. Olulumba olwakolebwa ku Bufalansa nga 13 November 2015 olwaleetawo akasiriikiriro mu nsi yonna kubanga mu byafaayo lwe lulumba olukyasinze obunene okukolebwa ku Bufalansa okuva ssematalo ow'okubiri lwe yafundikirwa. Abatujju abaakuba Bufalansa bbomu baazitega mu bifo ebikuŋŋaanya abantu mu kibuga ekikulu Paris ekya Bufalansa, baazitega mu bbaala, mu kirabo ky'emmere ne mu kisawe ky'omupiira, endala baagitega mu kifo we bakubira endongo era abantu abalala 10 babuuka n'ebisaka eby'amaanyi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bikagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tuddiŋŋana ku 3.